Mu Uganda njagala webuze kati. Baani abalina sente? Banarwanda Abatutsi n'Abahima. Mu Uganda baani abamanyiddwa era abaweebwa emirimu olw'ensonga ey'okuba nti Banarwanda oba Bahima? Batuusi. Mwalabye lisiti ey'abakandideeti ba Bank of Uganda oba temwagirabye? Muginoonye. Juzi nabalaga beba uwe mirimu ku Ministry of Health nga beetegekera Ebola. Umanyi nabagaya nti ebyaffe wakuba temubi wa attention, oba temugatta dots, oba temu digging into details. Naye tiimu eyo eyaleetebwa ku Ministry of Health gye nabalaga wano omutaali Munnayuganda ayogera lulimi lulala okuggyako olwabo baali beetegekera Ebola. Zino kubba zino eza Ebola ezaayise mu ggwanga. Noolwekyo politics in Uganda has turned to be for the rich and powerful. Mwawulidde bebawadde emirimu ku parliament babadde baana babaki? Yabadde mwana wa the late speaker Olanya, yabadde mwana wa Akena mutabani w'Obote nga ye life president wa UPC. Naye tewabaddewo kyakoleddwa ng'ekiina okukolebwa okugaba emirimu egyo. Procedures zonna zaabuukiddwa. Ate era Anita Among n'avaayo n'awaga n'aga nti no, sejjusa kye nakoze. Ate kye saagala mwerabire nti n'omufuzi wa Uganda yakyogerako lwatu ng'omuseza agula essowaani nti abaana baabaavu tewali kuddamu kubawa mirimu. Naye abaavu be baliwa mu Uganda era abagagga abajja okufuna emirimu be baliwa mu Uganda. But this beats my understanding. It is just simple logic. Omuntu amanyidde sente era yajja okubba sente nyingi. Kitegeeza nti abaana b'abagagga be bajja okubba sente. Tewali ngeri ki mwana wa mwavu gy'alootamu mugaati era aloota miwogo. Kitegeeza nti era tewali ngeri ki mwana wa mwavu gy'ajja kubba biliyoni ya nsimbi. Aziteekewa? Azikozesa eki nga ku akawunti ye tekugendangako yadde miliyoni kumi? Era bwe zigendako oba n'agula ebintu abeera ajja kukwatibwa mangu. Mwalaba bad bulaaka wano bwe yazifuna zaali nnomeka? Oba nawulira miliyoni nnya za ddoola? Naye mwamulaba ng'akuba n'abantu empi aba trafiki n'abasasula nga buli luli lwa bad bulaaka bw'oteekawo nakkuba akusasula kakadde bukadde butaano? Y'oyo omwana w'omwavu yawangaala nazo. Naye juzi betwawulira bano abasonda ennyonyi ng'awaya entono awaayo kawumbi
Mwali mu basanze ko nga bakuba abantu empi baba we sente. Ekyo kitegeeza nti omwana w'omugagga asobola okubba billions and billions of money n'ataziteeka na ku akaunti ye. Oba n'aziteeka ku akaunti ye, oba n'agula ebintu ne watabeera waabuuza, kubanga buli omu akimanyi mwana wa mugagga. Ky'ova olaba nti many people who steal money move away with it if you begin to follow them from the bank all by their bank statements.